Abasuubuzi abakakalabiza emirimu gyabwe mu katale k'e Kajjansi mu munisipaali y'Entebbe bakeredde mu kiyongobero oluvannyuma lw'okusanga ng'emmali yaabwe etwaliddwa mukoka. Waliwo bw'oyinza okugenda nga totegeredde enkuba egenda kutonya ekiro, ebintu n'oleka oluusi nga tobiguze, tugenda okusanga ebokisi nga tutunda wano ebyokunywa juyisi. Kidiridde enkuba etonye mu kiro ekikeeseza olwaleero ng'eno yeviiriddeko emyala okujjula olwo amazzi ne ganjalira mu katale kaabwe. Emyala egyo kuba nti gyazimbibwa bubi, embeera evuddeko okuba nti akatale kaffe ak'e Kajjansi akali ku Ntebe Road President waayita bwe kati bwe kafaananye olunaku lw'olwaleero. Abazimba ekkubo eryambuka Nakigalo balizimba bubi, emyala gyako giri wansi gyabulamu okusula, enkuba bw'etonnya amazzi gano gabimba. Abasuubuzi bakitadde ku Town Council gye bagamba nti eremereddwa okuzimba emyala nga n'emitono egiriwo gyakolebwa bubi, ekiviirako amazzi okwanjala buli nkuba weetonnya. Wetutuukidde mu kifo kino ng'abasuubuzi bali mu kuyoola amazzi aganjadde mu maduuka gaabwe, so nga n'ebintu ebimu bitengejeza ku mazzi. Bano bennyamidde olw'ababaka baabwe okubasuulirira ne watabaawo abadduukirira. Tufunye obuzibu olw'abakulembeze baffe, tebalina kye batuyambye, emyala baagiggala, enkuba bwejja bweddi yonna yonna amaduuka gaffe gonna gonna gajjula amazzi. Ne Ssematimba yonna gy'oli yangu oyambe constituency yo, abantu tebakyalina capital, zonna ziweddewo. So ne Ssemwogerere ssentebe w'akatale kano atulambuza ebintu ebyonooneddwa n'emyala egyavuddeko obuzibu. Abasuubuzi ababadde mu nnaku basigadde tebamanyi kyakuzaako kubanga abasinga bagamba ensimbi ze bakozesa nneewole. Tulina ssente za looni, tuli mu bulaaka, tuli mu bibiina, buli muntu namukazi yenna ali muno mu katale ali mu bibiina, naye tetusigazza wadde capital. Meya Patrick Byekwaso atuuseewo era n'abagumya nti bakola ekisoboka okulaba ng'emyalo gitereezebwa. Naye ng'ekyokukola nga Town Council erina okulaba nga abo abateeka obugomo obutono mu myala giri egitwala amazzi nga babuggyamu, tuteekemu ebigomo ebinene. Membe Brian yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.